kola mangu katonda ngakwise okubulira enjiri katonda ngakwise okuba ko kyokola oba ina project jiyagala okola jikole oba kuwasa wasa oba kuzala bana zale binebe bigwe business gitandike ko tolinda ganti sende ziri wera tezijja kuwera gwe kyokola kola mangu waulu ekisira katonda chatu wadde mnaku zino kyetukola kyo tukikole n'okwagala tukikole nga tumanyi nti katonda atwise okumuweereza.